esimu yekera mujja wona ki bananga tono mwagadde mama oyinayo mutawa bwe mbanga temulina bbuba tujjengeeyo gwe ate munange efirimu yeja tugendako yeno tugitandike efirimu mukkiriza etandike antuli ku live show kati wafisi etudde wafisi etule mukkiriza okkiriza wafisi etule kati selector jacket alomanye yaffe bibanga bya mandu munzikiza muli munzikiza yetukikubira wafisi etudde kakati sempija Isaac ku sikulini ye nanyini firimu asooka twagala tulaba obulamu bw'ekizikiza Life of Darkness ekyatandika butandisi firimu eno kino kye kitundu kyayo ekyokubiri naye ekitundu ekyasooka Mande ajja kibatuusaako kati twakomekereza ekitundu ekisooka ekya firimu eno Mande yangambye agenda kibaleetera muzeeyi eno yalina ekizibu mu maka yali muwala we yalinga adduka ng'aleeta emirambo eka yali adduka kati muzeeyi ye yali ku kizibu omwana yalinako kino kye bayita ekitaki baasi kati muzeeyi kyobola bagamba okuzaala kujagaana naye oyinza ojjageera mwana nandeetera ekizibu simalina kyokkola omwana yamugaye ngenze kuleeta nva yaleese eddambo kati muzeeyi yafaafagana nalyo andizike sirina kyokkola kyekino ekitundu ekyokubiri ekya firimu ekisooka Mande agenda kibatuusaako eno gye bayita obulamu bw'ekizikiza egenda maaso kimanyi waliwo ndaba tewabanga waliwo ndaba ye muzeeyi Yasini Lubowa oligino ne muzika nsoke oba gwe obeddira nkanamo oba oli waki nze nkuziise wano ate togaana ekijja tugenda maaso nze bwonzanyirako nja kuleetera ensove zikubojje ensove naki firimu egenda maaso nagambye tuli Kisugu gwe wafisi gyatudde yerugala naye ng'ebina Uganda babiwagira muli bakabi era babyetaaga Kampala tubirina mu bungi nnyo bamuziise kati ogenda okudda eno ye muwala eyali alabise ndi okuba ndi aleeta ki eddambo jangu nebanaye kati nyinza njogenda ekiro nendeeteddamu nga zimanyi mazima ye mwali yali alese eddambo ono tulengedde kitaawo ali eri aziziika kati kumbe kuliko omulokole tugende tusabe ekyo ekikuleesa banno kiddeyo egenda maaso kino kina Uganda eno yeyo ekisugu mwetu tugitandise butandise era ng'egenda maaso nze kati simanyi namanyi gyenna gundi gw'omulambo nga guzitowa abantu omala yagwetibye bwomu tugenda maaso ate nga ab'ekabuwunga mujjayo zisange wa mwana mulenzi oyo kagwa videos kamuwunga ziri wakagwa tugenda maaso ate ng'ekyatandika butandisi leero tuli Kisuku tewali andabye waliwo andabye wano tewali andabye ye muzeeyi Yasini Lubowa oligino ne muzi MK Movie Center ojja kuleka kandi firimu zonsanga Majestic Plaza level 5 edduuka liri namba 8 abasuubuzi we mulaga kaakati ekizibu ekyazze waka tugenda maaso mu kaseera kano omwana oli bw'amala okwetikka eddambo nadduka mu bamulirwana gye yasibira kati mulirwana amukomyawo naye nga kyoteerabira mulirwana yali tekolagana nannyini maka mu ggano kati jajja bantu nga balabye n'ekizibu omwana yatugambye yeetisse maama nga mulabye n'ebizibu mulirwana bane nga mulabye n'embeera kizibu omwana tavuba mu nnyanja avuba mu semitale mulimbo gy'avuba kati yazze n'omunyama omwana mbadde ndi eri bakira ndi mu binyeebwa mbadde bakira ndi mu kugira gundi ngenda okwetegereza omwana gamba aleese nengamba akwasizza mpuuta ki ngende ndabe ku mpuuta angambye empuuta ngenza okwetegereza gyantwala okugira mbadde manya atema mpuuta kumbe ebadde eddambo bananga omwana engeri gy'aleese omulambo era kitaawo abadde ava gutereka wuno tagutya
gundi omulambo gutika tebana tebakwatagana mukama wange muganda wange omanye ekiguddewo kyekiba kigudde ne wange munange nnumiddwa nnyo kizibwa ekizeewo naye omwana bwazze gwe tetwayawukana kyagamba tetulina kuddamu kwatagana omaze okomewo newange mundeetedde ekizibu omwana wange mwamukolimira tandise kwetika mirambo ate okomawo kati oze kusunga oba yagala kumanya wengutadde ogujjayo bannange tujogeddeko bwogezi nga nze ntwogere ng'abantuwa gundi gwolabika olina kyonjagaza taata tugende ono muntu mukulu tulina okuba ntwogerezeganya kuba muntu munange tulina okulaba ekizibu ekigudde we tubenga tumanya engeri gyebigonjoolwa taata tugende mulokole omusajja yali yatereka baketi y'empitambi yamuyira baketi omusajja yali nange gwe yamuyira nzikulu namwogera n'ekirala abadde n'obubaketi bubiri bujjo takyakyama bweru akyama munju mu bubaketi bwe gubangako omukojowo naye empitambi gwe awo ne bwekuba perfume toddamu kuwunya kawowo ka muntu toddamu kuwunya kawowo kannaalongoziwa tugenda maaso bamuyira empitambi yennyini ate nga yanzikulu ozanya n'okuzanya oddangayo kumanyira nakugoba ewange towulira gwempitaako naawe gwe weetika emirambo gondeetera ebizibu gwoli awo kumanyira manyira oddangayo eri nze mbadde ngenze ng'ogenze bagamba ng'ova ku neti kunzinzikisa mulambo nga tonyambe nako pulira n'empitambi ewunya kumbe yagiyiridde mulirwana era gimuyiriridde wano musajja laba kyankoze mwana wange taata yenna awulira lwakuba esaati ajagala naye awulira anyikidde ozanya tarajjamu esaati omusajja kyankoze okunfuula omusiru owulira bwenkyuma takyawunya kawoowo akyuma kakyume olaba noono akimukoze ali eno ayagala kufuna wizodaawo mala okugera omwana yasooka neewunya kitaawe kiri ekimusunda kimusundira kumukumu yangu atomponyereza gundi eyo fuba okulaba nga obaako engeri gy'olongoosaawo taata bulijjo yali akyama empitambi eno oba yatunulanga atya ate ebbanga kati teeberezamu empitambi ku kawowo akagivaamu tekaba kabwenkanya kyokka bw'okugitereka kati empitambi ate nebanga egaze kintu kirala nnyo kale muzeeyo nekintu kyeyakola tekyali kya buntu era omwana kyamukabiza ddala amaziga kubanga taata kyakoze ate okulabika nti agenze maaso n'okulabika ndyejjako mulirwana ekintu ekyo tekibadde kya buntu efirimu egenda maaso ate nga twagala tumanye ludda bajja biggwera so nga bulijjo eminza okwereza teebereza okuyola empitambi gy'otakyamye egenda maaso kale eriyo omukisa okubanga ng'omusajja si ye taata wange maama omwana nga atandika kwebuuza bibuuzo tamanya oba omusajja ono si yamuzaala nze empisa yeesamu taata mu butuufu maama ansobeddwa taata alabika si yanzaala lwaki akola ebikolwa ebibi bwe bityo nga yali ayinayo baana kirabika munnange bw'abannonda bulonzi maama yogera naye taata lwaki yeeyisa bw'atyo kwini mwana gwe tuli mulonde taata waakwagala nnyo era singa takwagala nnyo yandibadde yagoba dda mirembe omwana yali yaleeta ekizibu kaka tuddako ku mbuga tusula buluusa ate kye kibasiza kati taata nga tajje wagundi wadde wazeemu ng'agenda waja ate waakiri bwandiseemu naye omwana tanse n'okusera namunnange ensobeddwa nabadde manya ebintu bino byakola naye kati kirabika ebintu tebikyakola kafaafu oba mwannimba bulimbi simanyi mwaguteekawo wansi w'ekitanda musa omwana wuyo atandise kwetika kintu mpozi nga waliwo yagujjayo kubanga ebintu bwe tuba twabikola nga ekintu nabagamba muyina ogenda maaso mukole nga bwe mbagambye ekintu mwakikola mutya
tekisoboka kuba nti ayinza okusesa kubanga bwe nafu baali bamuggyako ekinanka n'ekyo ekisera tingana muwala wange ne muwala wa Mbidde omanyi musawo abantu abo beefuula okuba abalokole naye nga balimu kati ye kyatakkiriza ateekeddwa okuba ni mulirwana we yavaako ebizibu byonna byonna kubanga abantu abasinga okwefuula abalokole be bavaako kanaaluzaala asooka kubanga ebintu bino nabyogera n'endowooza Kafaafa otegedde nga ne Jamaada awulira owulidde naye kati mbadde ndowooza kati tukole tutya demoleeta ekigali tuyite bajjajja bennyini kati kyoba okola jjayo ekiweebwayo tulabe bajjajja babanaabako kye bayinza okukola awo sula bubi egenda maaso baamugamba bagenda kuddamu bakikwate naye nga baali bakimuggyako dda naye eddagala ne baamuwa lirabika eddagala baalikola bubi kuba baamugamba balina olissa wansi w'ekitanda baamuwa omulambo gw'emmese naye omulambo gw'emmese gwaggyibwayo jjajja bennyini simanyidde dda balengerewa efirimu egenda maaso katuleete bajjajja bagire oba si kyekyo tulabe ekiddako atofaayo ffenna weetuli Kafaafa ne Jamaada kazi oŋŋambye ekigali yaye ekigali teekawo saayo amakula ekigali kijja kugalika ekigali kijja kugalika ye muzeeyo ono efirimu egenda maaso mutakanga saayo tugambye ekina-Uganda bwe kiggweera tuba tuzzaako endiyo kiba super dancer ate nga abasuubuzi kwemuke bwe mugenda bwe mujozisanga ne emizi video egenda maaso emisambwa n'atandika kayima muzukulu wamwe akomyewo ng'alajana mujje mumutaase bagiyita emisambwa gyonna mpita kanoonya alinoonya ekiri ebuziizi olinoonya ekyewanisa ekyegalisa ekibanikiddwa ekibanudde kyonna tetwagala muzannyo tugenda maaso gwe jjajja ayingiddewo jjajja tuzanyisa okulaba jjajja webale kujja lengera jjajja atule mu lubengo lwa nfudu yatuseeta jjajja twazenye okulaba jjajja emisambwa emizibu nnyo owange Jamaada ng'otudde mu kubo wempitira bakira sembere eno mpitewo jjajja okulaba yamwalako jjajja abamu tuli kisukuno ki efirimu yino eno gye twoleetedde ab'ekisuku jjajja n'ayitawo Jamaada abadde atudde bubi kati bamugambye atereere jjajja n'ayitawo jjajja alamulirawa waliwo entuumo y'ebbombo jjajja gy'alamulira jjajja tayagala mulaba alaba tusanyusa okulaba jjajja jjajja ne bamuyita ulira ulira jjajja kale jjajja jjajja ayogerereeyo jjajja muzzukulu wo bagenda maaso n'okwanya ensonga muzzukulu munnange jjajja omuzzukulu akomyewo jjajja omuzzukulu munnange omwana twamukwatako ekintu naye bagambe tekyagenda luli yali asiiyasiira kati omwana alabika yeetikka n'ennyama agoba omwana agoba jjajja mbu yagusiba era n'aguteeka mu kitanda munda eddagala bali byamuwa lyakusiba mulambo gugende mu kitanda naye waliwo yagubbayo wangi jjajja tebakugamba omulambo oguse wansi wa kitanda omulambo omulambo naguseyo jjajja bagamagamba omulambo aguse omulambo yagusaayo wangi jjajja tugenda kuddamu tusibe omulambo omupya kati bamugamba omulambo ogwo gwaggiddwayo yensonga lwaki we gwaggiddwayo gwewayokeddwa mbu era mu kwokebwa ne gujja guleka ne gusumulula ekizibu kyatukidde ku mwana kyovola atandise okwetikka mu mayiti omulambo gwe mugenda okusiba ku mulundi guno jjajja tugenda kusaamaako kati bagamba ku mulundi guno omulambo bagenda gusibiramu akabika omulalu ak'omuwala akatuula awazibu wennyini ku kalemanjovu naki si kuddamu kuzanyira ku ttooku gundi teri kuddamu kuzanyira ku mulambo kati olw'ensonga eyo omuwala yaba afuuse eki egenda maaso omuwala yaba afuuse omusingo omulambo bagenda gusibirako akawuwala ak'omunda gugeza ne guddamu ne gubabulako n'omuwala ajja kubulira ddala egenda maaso jjajja naye Mbidde ono kali kumbe noni yatateredde kuba mulirwanaabwe tebakwataganirako ddala
era alaba mulirwana we ateekeddwa okuba niyavaako obuzibu bwonna bwonna kati n'okubonaabona kwe gwe yayiiridde empitambi. Lwaki bwe njogera ku bibonerezo ebyokuwambidde temugira? Mbidde ono asaana kubonerezebwa jjajja nti Mbidde talina buzibu. Nze nno ŋŋenda kaakati ne bamulaga lwaki yeesiba ku Mbidde ate nga Mbidde si gwe alina okuleka ndi yeesibako. Ogenda okwetegereza ekintu ekiruma muwala w'ono waliwo eyakyambulula ku mukazi. Abantu basinga okwesiga bamulirwana be bayita mikwano gye. Oli yalina ebidandi bye tebimukkiriza kuzaala kale babimwambululirira wakati mu luguudo olugenda emugga. Muwala w'oli gye yabibuukira. Kyova olaba abantu abasinga bagamba famire y'abantu abo mulimu ekizibu, naye ekizibu ekyo abantu abamu babiwanankuza mu makubo gye bayitira. Kale nno gwe omutambuze olina kwewala otya ebizibu. Swala nagambye ofiisi yatudde kisuku gwe egenda maaso. Omanyi abantu balowooza okuba nti b'emikwano gye be bayeyambula kaakati era be bantu be bamu be bakwata omulambo gwali gwa Mmese baali baguzinga mu lubuga oluddugavu mwe baali bakolera eddagala liri erikwata omuwala omuggyako ekizibu. Kati omusajja agenda n'ayokya omulambo yagubbayo mukwano gwe yennyini ng'ayagala muggwala wabeere nga tateredde. Kati gwe weetegereze ennyo firimu. Emikwano si mibi naye saba nnyo Katonda akuwa ekirungi ekibalimu, kuba w'onoomanya ekibi ekiri mu mukwano gwo ate oyinza okwegoga akataago. Naye oba ebyo omwana tubirekere. Bano ono kubanga nze kyabuli gwe tugeza muwala wa neiba yali tazaala. okutegeeza mutubireke wana abakazi bangi tebazadde. Bane mukwano Manda abakazi batebazadde ogira oguma manyira. Manda yali mukambwe nnyo ekyobutazaala kimunyiiza. Kati oli yali tazaala ng'aliko ekizibu kadde ekizibu baali bakimwambuddeko naye baali bamanyi ndi bagenda kuzaala. Naye ekyasinga oleeta obuzibu kwe kuba nti ekizibu baali bakisibye ng'ate mulirwana akisibidde mu kitanda kye. Kitegeeza naye abeera musibe. Kaakati gwe omusambwa gwamulaga ttooki ne gumugamba toddamu kugamba mbu simanyi omulokole ye mulabewo namba emu. Nze nkulaze munviire ngende neewumulire munviire mmwe munviire. Musajja mukulu ndoze ebintu ebyo byonna ebyo ne babimwanjulira bulungi. Kyova olaba nga tonnagamba mulirwana wa kuloga sooka olindeko osooka omanya ekituufu nga tonnayogera nakonjera muntu bigambo. Ngoleeta Mmese ye jjajja tuddemu tusibe omulambo ye jjajja oguzeewo mu kitanda munda kale jjajja kali nga wambuulira ekyokukola ekituufu. Efirimu egenda maaso twagala tumanye ludda wajje biggwera. Kati ogenda okudda eno Kizito ayagala labe nga abaako kyakola. Enku zino tezifunika ye Kizito ali mu kutereeza nsi gundi enku egenda maaso. Ono agenda maaso aba akyatemaatema. Muzeeyi yakiguddeko. Kakati Mbidde ng'ajja Mbidde ajja atambula ennaku zino yava ku bantu. Olaba engeri Katonda gy'akka mu bantu. Na munnange mbadde ningamba kazi genda bikendi ndaba ku muganda wange mu Yesu. naye ng'ate alina ebizibu mu linnya lya so nga Kizito agamba mu Yesu mwe tulina okutambulira kwetutuula kati soke tugende ewaka tulabe aganyiza kikwatagana ku buweereza mbeera siina wenkola omanye emirimu gya Mukama kintu kikulu nnyo era bw'oli wabazze tolina kuleka ndi omulemesa tolekayo embazi munnange tolekayo embazi baabano baluganda ba bulaza mu Yesu oli alina ekizibu kye agambe kagenda alabe bulaza mu Yesu amunnyonnyolemu ennaku zino ebintu si byangu kati aze wa Kizito nga nkubuulira ki munnange tugende nkubuulire
ng'abatuuka munange amukyaziza ewaka egenda mu maaso gembaka ga Kizito era nga Kizito yali musajja munaddiini nnyo yali musajja ategeera eddiini nga bw'okiwulira tugere tutuulireko wali tutuulireko wali ono okubale bamuyira empitambi yeyongera kwenyweza ku kugulu kwa Yesu egenda maaso nyonyo namunange muli mutya namunange mujebale namunange omutima gubadde gunzitoye nga mpulira gulinga ogutuddeko essiga nga guntujjira kumukumu baaba neŋŋamba omanye ekintu ekikuluma ewuwo obuwomu ng'atolina baganda bo mu Yesu neŋŋamba lwaki sijja neŋŋamba nenkubuulira kati so okumbula ekiki ekizibu kikuluma n'owulira nga tokyalina nagoogera mutakona alinga omubikire namuliraano wange kaliisubula mumanyi simanyi wani yamulimbalimba nagamba muna ekintu ekisobola okuleka nkindeetera obuzibu ye neiba kali esubula oli ejja mugamba nti nze mbidde muloga nagamba nti okimanyi nti omusajja oyo akimanyi bulungi nti bamugamba nze muloga oba musawo kyamuloga amulimba bannange kyovulaba abantu ba Mukama balina ekizibu mu nsi ya Mungu eno lwaki omuntu asooka kwebuuzaako n'amanya ekituufu nze si muloga kati mulirwana wange omuntu gwe nandibadde nzirukireko ne mugamba wano wannuma ate ne muloga mabegaawo nali mbadde ndi ku nnimi oli muzeyi muzibu nnyo era bamukazaako lyakacwano mukambwe ng'atuukanga nga nti taata jjuya afa agenda maaso annyonnyola ebizu byonna byonna gye bivudde muwala we yajjanga akaaba ng'amugamba ni muwala wa kacwano kiri bubi kyetaaga okuleka nti ayambibwa engeri bo gye balina amanya era abakkiriza mu Yesu musajja atu ng'asitukirawo agenda ayambe amuyaganye mbu ye bamuganga omwana bamusabira naye nga tebajja mumusabira omwana mbu mugange alina emisale gye tayitwa muddogo omanyi mulimu amayembe nga baba basala mu kifo baliyita mu nkwawa nga tolibuulira ebyo ambi ate yesibye embugo sebo byera omuweereza wa setaani bwalina okukiki byonna byonna mutaka ng'abyogera munywanyi we neiba kacwano yamugirayo jambiya namuga ngenda kujjako omutwe atoka kasa nti ndi mutaamu nja kussaamu n'obutungulu oba oliiriddwa omutima gwantujja neŋŋamba naye abaweereza tetusobola kuleka ntukuba bwe tutyo kirungi kikolwa kya bwakatonda n'agamba alina ogenda maaso asabe nga muwala wajja dduka emisinde ku makya era omulundi omulala naye taata Yereni munnange taata alina omulambo ate akujewo musuulidde koye nti omulambo agamba gwange ate neŋŋamba wulira emboozi kyobola abagamba abinyumya abikyusa nina okutuuka ku mulimu ono omusajja wa Yesu naye statement eguddemu olubege okimanyi nti anyumiza munne Kizito ng'omwana we yajja akaaba ng'agamba kyatawe mbu alina omulambo mbaye taata we amuwaayiriza mbu omulambo gugwe jjukira kino ekintu kiba kimaze okuwalampa oba tokyamanya oba weetisse eki na buzito ki kyonjagaza ngamba muliraanwa bwe yagenda yalabe musajja munne bizibu ki ebimuguddeko bagambye alina omulambo omusajja wonfuna bubi omusajja nga nti ekinakutuuka kujja kukiraba omusajja nga tayingira mu nnyumba bwe yayingira mu nju yadda neki leka ntya nokyatula yajja muna musajja ayingidde enju oba nkireke musajja ng'ayingira mu nju ng'akola ki azze n'akalogo omusajja ng'ajja naha omusajja ng'ajja ne bucket ey'empitambi ng'eriko omutwe wangi nze nali manyi oba nankanibusa bwagundi mbuzi bagenda kumubigimusa naye yamala okusitula baketi maama mpulira buli wenkyogera emmeeme yegundi ensindukirira nsiyibwa omutima gwolaba wentudda sirina gabundu omusajja yankola ekizibu yakola ki yayiwa mu lusuku awo kumbe emboozi baginyumya naye nga baginyumiza omusajja akalobosi owulirize buwuliriza ng'ebigambo byensaba oba wulira Katonda agamba oli bwakkuba oluyi kyusa ettama esayidi endala aleeta akabazzi akube
ebintu bya Katonda bisaana mugumiikiriza. Sikiwa nti omuniga w'ekisuku oyinza omutwalako empuuta ze bbiri n'agamba kale n'engege ziizo twala. Ekyo kiba kizibu nnyo. Otokole mu bibi kubanga obwakaba. Bano bo kye baakolanga bagamba nti ate akuyiridde empitambi musabire Saala abeere bulungi nga basaba. Mulimu ebintu bye tuyisaako amaaso abasinga nga bagisoma naye nga tebabiteeka mu. Olabye eddiini omuntu akoze obubi gw'oyongera kuseka kusanyuka. Katonda omusabira busabizi Mungu amuwe omukisa ategeere nga ggwe kyekyokka. Yesu Kristo mukomerera ku musaalaba bakozesa emisumaali ne bamukomerera. Yawunzika agambye nti kitange basonyiwe kubanga tebamanyi kye bakola. Owulira jjajja olugero omuntu gwe baakomerera emisumaali oba baamukomeredde emisumaali naye ate ggwe empitambi gye baakuye kungulu wanaabye tewatukudde. Olaba oli yagumira emisumaali naye ate ggwe empitambi n'otagumira mpitambi. Ekyo okireka n'ogenda mu maaso n'onaaba empitambi n'obanga oteredde mu mmeeme n'ogita. Wulira firimu sonyiwa mwami ka Yesu. Kati oyo kale muleke ono nabimugamba nga musanyufu na nyaasi mayiringa simanyi oba lwakuba gwe bataagiyiridde naye nga setumanyi oba asanyuka lwa ssanyu lya Yesu liri munda oba atunulira ekingazamba kino. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo. Ne bajja baatula ekisa kya Mukama Yesu Kristo omulungi oyo ekikusonyiya n'akuyiridde kazambi empitambi naffe tulisonyiwa abo abatuyira omukojowo. Osobe ogenda mu maaso munnange saasira ng'obireka Mukama wa mbirese ng'obireka mbirese ng'obyesonyiwa yese ziggulwe egenda maaso bw'osonyiwa emikisa gibaawo. Amiina amiina ennene egenda maaso egenda maaso. Kaakati ekigimusa entebe eno nali ŋŋaanye nali yaddayo akola ebibye musajja wattu yasalawo abe ng'asonyiwa. Efirimu egenda mu maaso yakitegeera. Omanyi bagamba kola obubi mu buyise bulungi akuyisa obi omuyise bulungi. Egenda mu maaso neekolera ebyange sirina gayomba n'abantu. Dagambe tuli ku mwalo gwe tuli eno ku mwalo ogw'ekisuku gye tuli. Egenda maaso mutaka anoonya ebigimusa. Omanyi buli wotusemberera ennyo Yesu ebyensi obivaako waye muli mutya kati kumbe mulirwana mande bannange musajja gw'oli muzibu ale mande ekintu weyajajanjawaza kijanjawaza omusajja yanjira wa obambi kino bakibuulira mande n'awulira nga n'obujiji bumuyiseemu n'akuyira yanjira we yakuyira n'omukola ki ne musonyiwa wange olimu amagezi naye musajja gwe ne bakuyira n'ovulubana n'oteŋŋaina n'oyiwa wena kugambe yanyambaza mulya Yesu ne musonyiwa mamayo mu Yesu bagambye bayinza omuyira n'agira naye bannange gwe Yesu we mumanya Yesu mwongera kusiruwala kati oli awo wava mu kuwutala n'oguba bugubi ya rabbi. Ono yamugamba bakuyira n'alaba nga gwe bakayira kati. Yesu atugamba tugire naawe kennyini olina okwambala omutima gwa Yesu tonna gwambala oyambadde omutima gwa Sataani kyova olabeka omutima gwo gulijjuddeko. Naye nga nze era omusajja ategera Yesu kati oyo mwagaliza mirembe kyogamba ne bakuba akabazi ku mpumi ng'okyusa enkoona ng'aggunda. Yesu ababeeremu oyo Yesu wammwe oyo abayiire empitambi ng'owoza Yesu ababeeremu. Muyinza nongira empitambi afazaali nkuleetereyo ensove kuba yeebeeyokya
ozanya n'okuzanya abamukomera ku musalaba olaba bali Yesu baamukuba ennyondo ne bamuba emisumaali n'agamba Mukama kitange saasira abantu abo tebamanyi kye baliko naye ate nze gwe baeriyiridde empitambi etabalagala oli muntu oli mugumu nze tonjiira mpitambi olaba mbeere ng'omwana omuto namusonyiye anjiridde kazambi sigenda kulokoka ono tayinza kusonyiwa ekyo kye kimuganya obulokole kuba buli alokoka yasiriwala bwakitwala yagambe tajja kulokoka nze ebintu by'okusonyiwa sibyagalira ddala kati nze ayagala obutasonyiwa kambe ne sitaani wange era mutaka nga yeyongere mande muzibu nnyo tugenda maaso tulaba kitundu kyakubiri nagambye ekisooka mande ajja kibatuusaako mwemuke muzisanga abasuubuzi tubaagala nnyo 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 emuke we tuli Majestic Plaza level ey'okutaano edduuka liri namba 8 gwendeka siddamu nakwogera bayiire negendedde nze kanzire n'emitondo nesirikire saagala bantu bakulu kwesiriwaza bakuyira mpitambi weewaana bakuyira sire yegendedde emitondo talina gafa wabula Mukama Katonda amusaasire egenda mu maaso jajja banana balwadde buzito bazzukulu tusanyusa okubalaba naye enkola nga bwe tugimanyi Kigali bajjajja beeta kaakati ogenda okudda eno ntaddewo 10 lino likumeekume naffe tuteereddewo tuleme kwerabirwa kale ki ekyetaagisa ogenda okwetege kati kakati omanyi muzeeyi kye yakola obuyimba muzeeyi yagenda ewa Jamaada tebaamukolera bulungi kubanga Jamaada yali ajjako ebigundi biri ebitege byali biri ku mwana ebimuleetera okusera egenda maaso kati ayagala bugagga alina gy'alumbye baamugambye buli eno egenda maaso saagala engoma netandiko kabalengera wano obugagga babugaba kati muzeeyi gye yalaga mu bugagga egenda maaso bana bemi era omaze nojja yejjajja egenda maaso efirimu egenda maaso nenze mwana bajjajja kye bantamako beemiisa bokka laba empe ogiraba ejamuliita 10 namba endekuye omaze n'otuuka kale akatamu kago ko mukalabye enkaleesa ebeera mu kava eyiye kale mbalaba kale weewaawo musajja akuli bubi andi bubi jjajja kati wulira firimu omusajja ono bamukola ki olaba abalogo batabula abantu simanyi musajja kyanjagaza kati ye omuntu kyobulaba omuntu agenze ku ndagu aba ayagala nnyo okuwulira ekyo kyawulira mu mutima gwe kati ono ye yakyatula omusajja ng'akuli bubi bannanga omusajja ng'akuli bulala wamukola ki tumugyewo omusajja oyo afe olengera bukyayija buva efirimu olaba obulamu bw'ekizikiza bannanga mulwane mukiveemu ekizikiza ekyo kizibu ekizikiza bubeera butamanyirako ddala efirimu egenda mu maaso jjajja gisobola tukuwe ejjembe zadde enganze oba tukuwe kifaalo kati ayagala bugagga tukuwe ejjembe zadde oba kifaalo mumpe zadde yejjajja okatabanyiiko kano kaba kaffe jjajja wulira ako nako kaana kange kaba kalina okukola nga saddaaka bajjajja beetaaga okunywa omusaayi
nedda sikikkiriza otuwa kawalako kana akaseze ulira firimu ako kensigaza kokka kakati ate olukatwali nedda kibanga bwe bati abazadde batandika gawana empe leero ng'alina ebyana nga 8 biri awo bimulira akawunga agamutwaleko 3 ne wajjajjaji omulala munnange onootuwa saddaaka lwebale onoomutuwa lwebale efirimu egenda maaso woofiisi yatudde Kisuku ye jjajja Kisuku gye tuli gwe kati ayagala bugagga kende jjini ono ng'asaba ejjiini ayagala bugagga asabye ejjiini mumpe ejjiini eyo ejjiini ndisobola lirya mmere kirira kyamisana kyaggulo lisula ku lwanyo njali alira olwanyo akeberera mu kirindi abazzukulu bonna batuulira awo nagamba kaakati sikutwale wajjajja nampeke gwe ebintu tebigize bulala gwe togende wa nampeke eyokunyokeza kuba kakati ndabira ddala kewagaana okutereera n'ekyuma oli ewa kyuma kewagaana ejagenda gekutwale wa nampeke efirimu egenda maaso jajja Kaloozi aloola buloozi wuuyo ye muga ya Faizo origino ne muzi tumulabe mu firimu nyingi katugenda maaso nero gwe nange mama nyabo mandwa kyeno mandwa ono bamweyananga ata amabutami ajijijiji kati emando ejja muzeyi bamugambye agende ayagala jini afune obugagga igenda maaso abakitugambye zonna ewajja mada teyaddayo kuba jamada yambuulira amazima nti neiba we tamuloga oyo tamwagala abadde ayagala afe mpozi n'okufuna obukungu egenda maaso akkiriza abajjajja akkiriza n'asaba ejjini era enkola n'obukakkulizo abikkiriza kati ono agenda jjajja ova ku mutwe okkiriza otwala ejjini lwaki tusabye amayembe aganaatwala enkoko onoosobola ejjini gwe nje lisobola ayo genda kuwa obubaka kale katulinde ekiddirira naye ejjini ono alisobola gwe ono alimuwa akatiriza kuba naye ng'omuntu agati ono alisobola ye abadde n'ekizibu kyansimbi yagamba muwala we abadde bamutereeza naye ekizibu ekyalemedde ewakazi esente tezirabika batya kati ate bagamba ejjini lireetera kumukumu naye agenda kufuna eddagala ery'okunaaba efirimu egenda maaso omutundu ajja kulinaalira mu masaŋŋanzira ebisigadde bamugambye bijja tterera banaaba akikoze ekyo n'amalirira 7 mu ttundu nagenda anaaba eddagala mu masaŋŋanzira kale nti ewaabwe avaayo kubanga taata alabika amuleetedde embeera gy'atayagalirako ddala ozawo n'abeera ewaffe kinaaba kitya kisuubira nti taata anakkiriza yamuwala amanyi taata tayinza kumukkiriza munenze waka wantamye taata anjogerera buli kaseera agamba simanyi yanyamba kale nange era nkiraba yanyamba naye bannayinze taata embeera ze zikyuse nnyo saalinze bannange ebintu bizibu ogwa ku kiwala ekirungi bwe kiti nga kyenyinerera kyebitiggula kumbe kyabuuka ekiteega buli kiro kiyita mu kibira lifuluma nga erigenza okukojoba wali olowoozezaako okukyuka eddoli mukama afuba obulamu bwo tugenda maaso bulira ekintu ekituufu ekyokukola ebintu byonna ebiri mu nsi katonda yabissaamu alina ensonga naawe kennyini oliwo lwa katonda lwaki sigwe bwekwasa ebyo naaba nga abitereeza okusinga ogenda maaso n'okuleka ndi olaba nti ensi ekulemeredde towereddwa n'abawummuza yamugamba weerabidde katonda bwe yagamba nti abazitowereddwa bati kulengugu towereddwa kyokoze eri mukama nakyo olina okukola kwe kuleka ndi weekwasa mukama katonda omanye ebya katonda bizibu gwe kyoyita omwaka aluyita lunaku nze nkubuulira kati yagamba ayita katonda ajjukira eddoboozi oyinza omuyita nga eddoboozi nilirwawo okutuuka ewa katonda ekyo nayo kiba kirala okusaba
sikukiriza bukiriza lwakuba gw'oyagala kuwona. Egenda maaso. Tukanodde eri Mukama. Ambuulira engeri entuufu ey'okweyisaamu eri Katonda. Ffe Yesu waffe tayagala lirizi, tayagala bibbo. Ekyaba ayagala mutima gwo. Yesu wa mutima. Wojja ne irizi Yesu tasembera wooli. Kirawo kwogerako mb'oli abantu. Egenda maaso. Eno yo weggwera ba super dancers kyemanyi bamaze okwetereeza bulungi nnyo ne dancer Davi. Super dancer Davi. Tujja genda era tuteeze. Joy. Egenda maaso. Ayogera obuli. Enzikiriza kasitanga. Kadi ye munne kyeyasooka omugamba. Kyalina okukola kwe kuleka ni yeekwasa Katonda ebisigadde abikwase Mukama. Ebyo bijja kutereera. Toddamu kuleka ndi otya. Egenda maaso. Kakati jukire taata w'omwana ono Muzeeyi Kachwano yasaba ejjini. Ejjini balifuna batya? Ofuna otya ejjini? Kati nga bamuleeta olema wano nkutwala Nampeke tonzanyisa. Efirimu egenda maaso. Kakati ono yeewuunya gwe ssebo n'ogenda n'osaba ejjini ng'amayembe weegali nga waliwo ejjembe n'osaba ejjini wabula mwana gwe muzeeyi gwe nze mumpa ejjini. Kati olaba wali eri awaawo ogenda twala ekidomola kino. Kati otwala ekidomola mabega w'olusozi oluli. Naye bw'oba ky'olina ky'osanzeeyo tolina kulabika ndi obaako ky'okola kiteweekanga. Naye ekidomola kibanga kiguddeko anti oyagala jjiini ndisobola. Woba olina ky'osanze ne woba weekanze ekyo oba kiki oba kaamuje oba kale kanyonyi enkata ogikomyewo tosuula enkata then ojja ofuna ejjiini lyo. Baasi bannange obugagga buli wala lengera omusajja luno si lutabaalo. Oli yamugamba lwaki tewatwala ejjembe. Kamala okutoolako wano enjogeza oba ntwale yonna. Bamugambye agenda atwale amazzi ago naye tasuula enkata. Laba jjajja wuuyo egenda maaso nga bakyusa amazzi agabadde muli nga bagazza muno. Gundi emitendera gy'obugagga ogira onywerera ku ssebbiri z'olina. Ebintu bino si byangu. Nze nkubuulira nze ng'atugumire ku mbeera y'ekikomando ndaba ne gavumenti yakitongoza. Tugende maaso kuba munnange lwebala ogira ogumirawo okyayimiridde. Onoonyeza omutwalo gubuze buuka n'enkola weeri. Yakira awo munnange olunaku olulanga bwe lujja. Tugenda maaso laba ne mukyalazi wa kyagumye. Oli awo n'alongoziwa wali. Talina jadda ne w'omusaako ssebo bajja be 10 yanga yajja kola ki? Kufumba naki? Egenda maaso. Kadi muzeeyi yanoonya bugagga. Sijja kulira mu bwavu nkaddiire mu bwavu. Nze nfiire mu bwavu. Muzeeyi ng'ajja bamutisse galani. Muzeeyi bugagga bwe bumutawaanya. Muzeeyi ng'atinatina tatambula naye atinatina. Aleese emmaali njagala bugagga. Bamugambye aleete endomola. Aleese endomolera ng'agireeta. Ng'aleeta endomolera. Efirimu yino muzeeyi ng'aleeta endomolera. Muzeeyi aleese endomolera. Bugagga kintu kizibu nnyo bannange Mukama Katonda. Egenda maaso firimu yino. Ye kenyimya atunulanga ebbanja. Efeesa ayagala alabika endi afunako simayiro. Egenda maaso. Bamugambye gy'aba aleeta endomolera ng'agireeta. Bamugambye enkata jazzaayo ng'ale eyabadde aleese ekidomola ekijjudde. Ogenda tukanga ekidomola kikalu. Ekidomola temuli wadde tondo. Ate bamugambye agatuusa amazzi temuli.
Efirimu yino bagambye tuli kisuku gwe tulaba bulamu bw'ekizikiza. Efirimu yino egenda maaso amazzi tekatuusa gye gadi genda kulaga. Muzeeyi akoze namugamba leeta amazzi tekatuusiza akoze ati alina oleeta amazzi amalala ogerera gy'ava talina kyalaba aliyo yekka bamugambye agume. Efirimu yino eno y'ekisuku egenda maaso ng'ayingira abagenda kwelegereza olagawa Simba Muzeeyi yazako misinde mbulese mama ayo nogembalaga yinga gwe Neja misinde nangaye asanzeyo empologoma jasanze empologoma yoneza bugaga oyina funa bugaga empologoma yeriyo bugaga buganye empologoma bugaga buganye mama sigira banga mala shiraba endo molera abadde atutejjudde eweddemu amazzi osanze ekisimanyi wenkyogera webadde empologoma oba ebadde kimaama nempulazina bangi enkata eriwa bamugamba enkata kati enkata yeeriwa anti olusanze empologoma laba ono omusiru obugagga bukulemye nedda tuyiye gandi alikale vaawo bambi sebo nyamba bambi afadhali ntume nampeke bw'omu ekiro ofisi yatudde ekisuku naki egenda maaso munange tonvaamu obwavu bunnumye kuva lwe banzaala nvubuse bunkalakata nzuno nkuze obwavu bunnuma nkaddiye nabwo saagala fa nabwo munange nyamba oli wano ozanya buzanyi tugamba era genda oli efiya ggwe twadde mukumanyira bannange sigendagira ku luno bampe ekigezo ekisemba naye nga lyejjini ngala nzireyo nali ewaka ejjini ngenda nejjini sijave tungani mwavu mama afadhali ngenda nejjini bambi jaja yamba egenda maaso efirimu egenda maaso biggwera wa omuntu omukulu omugamba atoleka nkata kale oluva ng'ogamba jjajjawo mwagala omanyi Katonda muzibu oyinza owozamba oyagala nnyo jjajjaawo agamba nja kujja nkulabe ajjira mu mpologoma ogamba jjajja genda bba mbale okulaba kakati njagala nkuwa ensala mu ndege onoje ekola ki oliyagala kunziza mu palapase oba oyagala kunzizaawo egenda maaso efirimu egenda maaso twagala okumanya ludda wa gye biggwera kubanga yo gye tulaba kena Uganda era tulaba obulamu bw'ekizikiza kakati ye Muzeeyi yewereddera ng'agamba ku mulundi guno kyonna ekijja mugumu okakasa basi ng'atandika kowoola ogenda okwetegene agambye bamugambye kyonna ekijja talina kwekanga kakati muganda wange bw'osanga omugagga ng'alina ssente ze sooka omuveeko abantu bayita mu buzibu omusamba guyinza kale nampeka ayinza okuyita jangu ondabeko ate jangu 8 nampekeya ozanya kakati enkoko ye yajja nanti ogenda kukwata enkoko eyo gyevudde tebalabye ogenda wali ngenda kutwala ewa jjajja enkoko ogiwanike mu bbanga bwoti mpaka jjajja lwaginona naye woovaawo nga jjajja tannanona nkoko eyo agamaaso gokanula gakulinga ebbwa enkoko togita sijja gita njagala jjajja mpa obugaga sijja ta nkoko ye mpaka gwe
ye sijja kuta nkoko gairaganya banzaala sijja fanga ndi mwavu ozanya n'okuzanya muzeeyi ogumye ngumire nga ibaale nonzanyisa nakunzanyisa nfiire wano obwavu sijja fa bwavu nga ndaba ono nga bamugamba ekyokukola efirimu egenda mu maaso naye osooka n'otunulira agaba obugagga nze wano bajjajja bye basuulire olwesa ye mugga ya Faizo oligino nemuzi era muzeeyi naye wuuno agumidde mu kino nga bamuleeta egenda maaso yingira nga bamuyingiza munda kati nze awo mba ŋŋenda nga bamulekayo tovaawo nga jjajja tannakima nkoko ye beeraawo mpaka jjajja lwakima enkoko kati otuula n'ogiwanika agikima atya wonna jjajja waali abaagirengera tovaawo sente togeza n'ovaawo mpozi nga nange ebintu by'ensi bino bizibu jjajja nampeka ogira obaayo naye munange okujja obwomu muzeeyi ng'atuula munda akasibye aba akyatudde nange ebe kyali waggulu ono ng'aginonye mangu ekintu kyakuba laddu yakuba ne bajjajja balimba nabo bano nabubi ogenda okulengera enkoko bagikimye naye ate we bamulesa atudde waweddewo ono yajja oyo kyanga ozikiza jjajja oyo kyanga ozikiza jjajja bano bazzukulu be otaamanga olekamu jjajja otaamanga oleka jjajja otaamanga osirika jjajja otaamanga olekamu jjajja owaye ejjini olifunye muzeeyi gino gire gwe olwo abaagitutte ate guno omuliro guvuddewo tategedde bw'atyo nnyini nkoko ate abadde oyagala atwala embisi ajja bwagibabula bwagitwala bwejja bwalya togwa tereera oyuuga ki ejjini we linagamba tudduka onodduka gwayuuga ettama likulinga ekikomando oli awo egenda maaso ye Kacwano omuntu yenna okusinziira ku linnya lye kumanya kyasobola okukola ne lyanasobola kukola kati Kacwano mucwano yacwana egenda maaso kakati muzeeyi okuva awo tumulaba ng'ayingira ekibuga alina waatuukidde efirimu egenda maaso muzeeyi bw'atuuka bw'atuuse nga abeno ng'ajja we batunda mifaliso gw'olaba oyo abadde asula ku gwalwanyo sayinza okulaba ssebo gyebaleko ssebo kasitoma ssebo sente mmeka ayagala mufaliso ky'oba olaba omugaga bw'omusanga mulimu abagaga abalina emitima ng'ayina ndo ng'atambula aluma n'emba kuba bwe yali agenda gye yazijja yagenda ng'agumye emitwalo ena
bane muzeeyi ate akyanyigiriza abatalina. Kale kankuwa emitwalo ena n'ekitundu. Bannaye munaye yongeza ku ssente muzeeyi omufaliso nagusuubula mu 6 kankuwe 5-2 nedda nagusuubula 6 nange ndya 7 kale kankuwe ssente zino mitwalo 5 omuwala yakkiriza muwala ng'alemera ku mitwalo 6 omuzeeyi yazza oggula omufaliso Dirako omulungi we batayombere oba baani leeta omulungi kwe batayombere alina bwebiri kati ne bagujja omufaliso basobole okuleka ne bagenda maaso muzeeyi ono ekintu kino kirina okuba nga kitereezebwa bulungi nnyo muzuri sana awatali gamba nti oba kiki oba ki efirimu egenda maaso nga baguzinga muzeeyi yegulidde omufaliso muzeeyi aguze tweyanziza tata tweyanzeege kati muzeeyi sikuwandikidde kapapula kogulidde ako newe kabaka enkya kyemanyi okakasa gwange ogunguzizza oyinza okugamba ndi si gwange kakati oluvannyuma ennyo bino ebintu muze mubiwulira buwulizi abasinga mubirabye oba oli awo munnange muzeeyi ng'ajjako radiyo muzeeyi bw'ajjako radiyo atuuka ayomba radiyo eno nagiresa erimu amanda jjo kati lwaki terimu wadde akasiiya radiyo mugiwuliriza nga siriiwo ate nga nabagambe muba mwagala okuwuliriza ku radiyo munninde enzire tembaleka kwata ku radiyo amanda mugakendeeza amanda bagaseera banaye tetundagikwata tombulira kati ino newenjikuba empi tekyayogera luli abadde nga amanda gagwamu nonjijigamu empi 3 neyogerayo ennaku awo naye gwe omukazi gwe nagamba wonna walemye okuntegeera nja kujja ku kyempi kuzze ku ŋŋumi kati nviira n'okunviira musajja mukambwe ayongeza ebibonerezo buli lunaku akujja kumpi n'akuzza ku ŋŋumi otereere kati waliwo ekiddako omufaliso gwendeese tweyanza mukulu omufaliso gwaffe weebale nnyo munna si gwa mugenyi yenna kati kyolina okukola amasuuka genguze buli lunaku okere ng'oyaleyo tobuuza baani abasuzeeyo owulidde tobuuza baani abasuzeeyo okeeranga n'oyalayo bulungi nnyo esuuka ozooza toteekangayo ezitali ngolola empozi ng'olina kyoyagala ekirala bw'omalanga okwala bulungi obuliri tobutuulanga nako wadde bukwatako ogambanga malirize bakulu mwebake wotali kikola ekyembooko bali kukuba siriiwo baani mwami lwaki ontiisa nkugambye togamba nti sagamba efirimu yino kale mwami omanyi okuba ni baleese omufaliso omupya waka gwe nolowooza baleetedde mmwe kumbe eri waliyo abagenyi oli ba omusajja ono ng'akaawa bulala ye ne yeeyongerayo ng'agenda kwalabuliri ekisenge kiikyo baakimugambye tugenda maaso nabagambye ab'ekamuwungwa mujesanga wa mwana mulenzi oyo kagwa video club ate mande agenda batuusako firimu zino zonna tugenda maaso mpolampola era twagala tumenye luddawa gye biggwera ng'ayala buliri efirimu egenda maaso ng'ayala buliri bannange ebina Uganda tubiraba ng'ogyeko okunyumirwa oyiga ensi eno ekintu kyonna omuntu alaba firimu eno n'aba ng'agirese waagirabye erudda tekiba kirungi
egenda maaso leero tuli Kisuku egenda maaso munange nga yalabulira ayala bwatereza mwami bamugambye yale waliwo abasula wano waliwo abasulawo kati ndaba ayala alinnye eno ate bamugambye firimu egenda maaso efirimu egenda maaso ayala bwatereza nga ayala kiriri bannange obuliri no nabwo tebwalika ng'atuula ladies and gentlemen ng'atuula ne bannange omusajja ono oba kiki mazima muno yala obuliri obulungi otuulako bwaki bannange otuulako bwaki oli musiri olimu amagezi dangako otula bannange kiboko yennyini kiboko ya uchafu wowe mama nze yaye mama sikirabanga yamala yakiraba mama bakiboko n'oliranga n'obugalo obukunuuse wowe mama kiboko zivudde mu mabaati awulidde zigwanga ebiyingula kiboko kanga kiyingula wowe sikirabanga yamala yakiraba buli wamala bamuwalagala omwana ogenda okudda mama obadde otya mama kitaawe yaleeta abagenyi mu nju omwo kitaawe yaleeta abagenyi tebaleka bali invisible simanyi oba bamira siriki simanyi oba kinaye mpulidde boogeranga ku Zairu mama efirimu egenda maaso sitegedde banne ekye tuliko nze nabankuba ekiboko mugongo mpulira mbabuukirirwa mama nze nampulira sikyetegeera mwana wange nze golaba nali nagaana okunoba kubanga kitaawe yali semataka ayina ettaka naye maama ntuuse olemererwa mama okaabira kimama oba wammwe wagana otereza empewo z'ekika nedda bino byogedde nga ku Zairu biri mu nju omwo maama firimu egenda maaso efiri n'ayingirayo laba firimu kyekikubye maama kiboko ogenda okulema kiboko zikutuse n'okutuka ogenda wulira enseko gwe okwata oba okwata kale kwata naye okutuula twaganye okutuula aye bangi omuwala yafuluma nangoye maama bayi nkulekedde amaka g'abalo nze ebintu ebyogerera mu sirikisi bane mwana gwolaga kaŋŋende wasenge buwangire sijja kusobola kisukunaki egenda maaso omuwala agenze tajja kusobola agenze buwangire kadi kumba aba agenda taata akomawo ate gwe kiki senga yadampise buwangire ekiki buwangire nga senga wakwita nga sinamanya mwana gwe era kubanya otegera bulungi gwe oyo yana kumanyira ogende buwangire ma taata ne mwana gwo tegenda negwe mwana gwe nakuzaalira wa simanyi bakizaalira ku ndagala mbidayagala kutumalawo ate gwe gyolaga sine mekazi nkutaddemu kubi omwana ayagala kuyuza taata yekyanze buli kimu kyonna nkutaddemu sente okusobola okubeera booti katungamba tugenda wambidde sebombo agenda buwangire taata yaganirawo tojja kugendayo nze taata ndeka ngende buwangire kuba ebintu ebiri mu nyumba sijja bisobola mpitaako mangu ojja kudeeka kiki kyoliko kikyogamba ekiri munda muli nkukuziza okutuuka mwana gwe mbonyebonye naawe nnyo kati essaawa eno yagala kuleka mbosimanyi ogenda wasengawe nakanwagi nze ebintu ebyo nze taata ku bintu ebiri munda muli oba muli muddimundi simanyi ogambye eki nze mpulidde byogera bisekanga ddimundi ogenda kumpitako njagaluddeyo nze sijja kudde taata neyanziza nnyo byonna byonkoledde mu nsi eno neyanzeege naye taata nze ng'omwana atajja kugalamira nze sijja kubwa ddimundi
sijja kuwa Dimundi. Otegeera mwana gwe. Taata. Taata nze oganye. Taata. Jo oganye. Mwana gwe nedda. Okimanyi nze nkuzaala jo. Mwana gwe nze kuzaala mpitaako. Nakanwaji mpitaako. Nakanwaji. Era mwana gwe. Nakanwaji gwe. Okumanya omwana aganye. Uno ayingidde ettale. Nakanwaji oganye kuja. Yayita mu bbulu. Ayise mu bbulu. Sijja kusobola. Kange mpite mu bbulu ntuuke buwangire. Sijja kusobola. Ono byamukubye kiboko tannatereera ali mu kusinda. Takyasinda asindikana. Gw'osindikana ki? Gabikube nakugambye ntya. Naye emputu wayoji. Mukazi gwe nagamba bw'obanga omaze okwala obuliri oyalanga n'ovaayo. Naye nasimba obuzibu oba olina bwebwo. Lwaki temuwuliriza? Olina emputu nkugambye kyolina okugoberera. Nasimba emputu akufuukidde ekizibu. Nasimba emputu olinga yalwalamu ekizimba. Tugenda maaso. Neba ne musajja gwe watuleetera ekintu. Musajja gwe watuleetedde ebizibu mu nsi ya Mukama Katonda eno. Kintu kyawe ekikuba kiboko nga togalamidde maama. Wowe maama nze ali maziga yakabe ne buswiki bw'amaziga ne bukuba. Ebyo by'ebintu ebirina okutukuuma. Egenda maaso. Kubonaabona ko tuli mu kuno. Ffe tufiirwa abaana. Ffe baavu tetulina ssente. Buli kibi kyonna kijjira ffe. Lwaki? Muzeeyi bannanga ebintu bino tetuganya abantu munoonye ssente kufuna mirembe. Naye ekintu kireeta emirembe nga kitimu n'okukyacankanya obulamu ekyo kirala. Babuulira bannanga kino kyakuyiga kiri mu firimu eno. Egenda maaso. Ekyo kyangu nnyo oyinza okkimuta. Gumira okwala obuliri nga tobutuddeeko owone emiggo. Nga ekyo kiri ekintu kibadde kigumu kikuba omusinde kitambula nga Dimundi. Kitambula ali wano asindikana busindikanye. Tulina okubeetondera. Mpulira tugende twetondera emisambwa. Nedda siddeyo mu kwetondera emisambwa. Tugende twetondera emisambwa kati ke gikubidde mu kisenge gijja kusanga masanganzira. Gijja kuba masanganzira. Oba ginsangayo ginsangeeyo. Egenda maaso. Kaka tuddako ewammande. Aba ali awo. Magwa. Oli waawa. Okubonaabona kw'abantu ku kyalo kuno kwonna. Emisambwa jjajja Nampeke yanyiiga. Kubonyaabonya bazzukulu be. Ntabuka ya Kalyesuubula n'embidde. Bw'ensibuko yaayo. Si ky'otegeeza mukazi gwe. Mbidde yakusindisa wano ojja ogwire wano eddalu. Laba firimu. Kalyesuubula. Mbidde yakusindisa wano watta omwana wa Kalyesuubula. Kale nyoko oba mukazi gwe. Kumbe ono yatta omwana wa Kalyesuubula yasooka ow'obulenzi. Wandaako. Kalyesuubula Kacwano yalina omwana ow'obulenzi n'afa. Ono ye yamutta. Ogenda tambula ku kyalo kino. Kumbe emisambwa giri emikuuma ddembe gikaaye. Omanyi mubaamu emisambwa emibi n'emirungi. N'obagambye nti gwe yamutta. Oli musiru. Ogenda okwetegereza obulungi ennyo. Bulijjo Kacwano ali kumbidde amanyi mbidde yatta omwana we. Kumbe mukwano we gwayita mukwano gwe yamutta. Kati omusambwa gumulinze. Mukazi gweviira. Mukazi gwe. Omanyi Mukazi gweviira. omusambwa obedda ayomba na musambwa nga tamanyi. Abadde amanyi ayomba na muntu kumbe musambwa gwe gubaddewo. Gumulumbye mulabula. Egenda maaso. Kaakati nno mukagundi ono mukyala Manda ali wano. Ali mukono gagundi omwo. Mukyala Mande. Malokuge. Genda maaso. Yetereza ali mutumwanyi. Kyemanyi ba super dancers baterezeza de kintu. Selector Sami ne super dancer wali Davi ekintu abana. Ono yaduse emisinde wuya banage laba gwe
laba firimu omusambu ensoke emulumbye ozanyazanya gwe ne bazzukulu ba Mukasa oyagala leeta buzibu ensoke emulumbye ovanga ku nsoke ekulumba ku lukalu abaali awo mukyala maggwa kaakati gwe mwagenda ne mweyambulula ekizibu mutaddemu obulogo nage mulimu emisambu emirungi n'emizibu emikambwe kaakati gwe oyinza otogenda maaso n'ekyo kyoli gwe gwanyambuza banayinze sitangako muntu ne bwobuza amaze Katonda muguka banga oli musambu kiraba amazima nze sitangako muntu era babuuza mande y'amanyi amweganye abakazi baba mulaavu nga sente weeri nga tebannabaawo mbirimbirigo naye wajjewo emiggo nga jaggalamira olabe ogenda kutambula ku kyalo kino kyonna bannange tonkolimire bambikolimira mande kolimira mande bambi nsonyiwa maama munange nze sirina buzibu nassali waabwe woowe sirina buzibu maama munange musaasire omala ojja kufa omusambwa gwakolimira famire munange temuleeta buzibu muli babi nnyo olaba ettima ebbi omuntu obeera n'omutima omubi ekyo kyekidiri gutema omusambwa ne gutema wawe maama nze nfudde maama uwe maama nassali waabwe nkoze ntya nze bananga omusambwa gunkolimidde maama mande wandeetera obuzibu ne mwanyi zamulemoka okwanika mande kikye wankola yamugamba ekisugu waliyo esente ajamuwasiza eno munange kakati ngenda kudda ewasenga mu nnyendo nkoze ntya ye tunuulira firimu eri omwami ebintu gye miwunyo gyazze dda banaga munyambe mande oli wawa egenda mu maaso tozanya ne gwe musambwa efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso biggwerawa nagambye ndiyoki ne ba super dancers be baddako yatambula butambuzi genda okudda e Kasaka omuwala wuuno kasita yadduka ono yagamba mbu agenda Buwangire yatuuka yayita mu Buyisi genda okudda eno kakati omuwala ono eyali agenda e Buwangire okuyita mu Buyisi n'agenda e Bukyaki wuuno munange gyebaleko omukulu naye njebale naawe gyebale munaye nvudde wasenga e Buwangire ne baŋŋamba e Bukyamire eno Bukyamirya waliye ku mirimu kumbe ab'e Bukyamirya nabo bennyini bali munjako naki egenda maaso mwami kali esuula efirimu egenda maaso naye gwe omanyirevo yenjako gye tulimu eno gwajjanoonya emirimu ebintu si birungi yasalawo ebintu ono yamugamba alinde agenda kuleka ndi abaako kyamuyamba alina bamanyi awali abanoonya abakozi tofaayo gwe bintu byonna nze bantu bangi bemanyi ebulaga waliyo emirimu oba oyagala genda ki ebintu mirimu tujja tugenda maaso tebiyinza gaana kigaana ebulaga bukakata omutegeera bulungi bukakata
kumbe waliwo ensoke. Ensoke inabereeta bakola amanyanga. Kyobola bennaku z'omubbizi baana bamugamba jangu ewa Yesu kibadde awo. Kimuyisiza mu mitala kyalo kiramba bukakata yenna kimumwetolozza. Ekintu kimba naye bansonyiwe. Kimbusiza omutala gw'essunga nze gwolaba. Owulidde. Wakola ki? Kyeka nawe okudde obadde kiki ensoke yiyo? Ensoke eriwa nawe ensoke yiyo ensoke. Palango dandeka nawe ensoke tensanga mbaako. Munange nsasira muganda wange bizibu byajja munange nakola ensobi siri gwe munange efirimu egenda maaso oli laba ekyaddirira laba mukyala Mande nvira ku maali olengera bannange ebintu byensi we bifundikira obulamu bw'ekizikiza buzibu kuba omuntu oyinza ofundikira obulala. Laba omukyala yali ayambala ne bamulaba ku kisugu bannange muve ku nsi muve ku biri mudde ku bino. Buli alina kyakola ng'okikola mu bibi okubaako gw'olumya bannange essaawa ey'okwetereeza. Abantu muddeeko mu kitangaala bannange muddeeko mu bwerufu. Baakola ebikyamu byonna ku kyalo baateganga abantu b'abandi amalogo kalengera bwafaanana. Ali mu kala ya kabalagala. Ozannya n'okuzannya. Ebikolokomba yeetisse yagamba enkota ye tagita osanga oli ayomba temunsuza enkota. Kumba ali ku kikolokomba kikalu. Mundekere enkota. Wuyo. Olaba ne supidi atambulira ku supidi alinga ali mu mota magulu. Omulaba emmoloka agivira tennatuuka. Msirinyo bane kitalo nnyo mama. Kitalo nnyo bane. Ebigambo bya tebikwatagana. Efirimu egenda maaso. Kampuli mulireko wano. Nange nyagere na mugere mbumuleko awo. Nze ndeko nsunira bwerere tonsuna nsunira werere. Ozanya n'okuzanya. Nze nva kalo wenkubanja ebbanja lyange jaleta. Beja kale kumaka nvaako nze. Ozanya gwe awunze. Egenda maaso naye tulaba kina Uganda wekiggwera Selekita Sami ekintu asumulula endongo abaana bandiyo kitwatuse dda webali wali eri super dancers ne DJ Sule ekintu kyekimu super dancer Davi ne engineer Emma Munfo efirimu egenda maaso. Ndeka nawe ndeka tontakula. Nagama nvira ku santiri. Nedanze va ku santiri lyange nawe. Oba ayomba nani? Nze gonze. Kati amatoke gango gatadde. Mpa amatoke. Banange. Kali vira usali bani daya inja kali kupido oliku tozanyisa ensi kati ogenda okulengera omuwala yali yagenda ebuwangire twakoma okulaba nga anoonya omulimu ng'amaze okuyita emyezi 3 tumulengera wuuno. Oba ebukyambire yayitawo buyisi teyayitawo buyisi ono ebukyambirya. Oba emirembe yagifuna mu nkonge ezitumanye egenda maaso. Mutaka mukazi watu ono kati ngajja
ogenda okudda eno. Emirimu gya Mukama, emirimu gya Mukama, emirimu gya Mukama. Tunazaawo ebibi, tunazaawo ebibi, tunazaawo ebibi. Gano amazzi ga nnyanja Mukasa yennyini Mukasa tulongoose tuyambe Mukasa. Efirimu egenda maaso nga banazaamu amazzi ga nnyanja tebaagala obukasa. Yesu ali nabo mwala nga ajja atinatina. Abeeno wuuwu kulamusiza nnyabo. Mbadde nnonya ku musumba wa wano. Musumba wa wano. Ewaka we tomanyiwo. Azze anoonya musumba. Jangu nkutwale. Omusumba abeera eno. Awo oba ogenda awo konkona omusumba ojja mulaba. Neyanziza nnyo bambi. Yegenda maaso. Musumba nga bajja okulaba musumba mukazi wattu ebizibu bimutabukidde mwene ensembere mukubyekubye. Gwolaba ayise mu bizibu by'otalaba nga tamanyi na bulamu ki kitaawe mwali. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda mu maaso. Ng'agenda kulaba musumba. Naye bamundagiridde gyali. Ngenda kulaba musumba ono gyali musumba. Muwala agenda okujja nga yeetolola ennyumba. Abeena tusanyusa ogenda okwetegereza. Tusanyusa okulaba. Nedda saagala kuyingira mbadde embuza ne wa musumba Nyamulabye. We wano wennyini oli ku kituufu. Tuuliraawo. Ye musumba Nyamulabye. Nyamu. Egenda maaso. Era de musumba Nyamu. Yendi muli mutya. Namunange bampita musumba Nyamulabye era tubadde tukyaki gy'olabyeyo. Tubadde tukolera emirimu gya Mukama ebbanga lyonna. Ozze kiki? Nze Mukama yali yansuula. Kati Mukama akulondera wonna w'oyagala. Ebizibu byonna asobola okuyamba. Nina mukwano gwange Helen yali ayagala yaŋŋamba ajje nkulabe naye ne sita. Ogenda maaso annyonnyola muwala ono. Mukwano gwe yamubuulira. Helen taata we nga ye mwami Mbidde. Mwami Mbidde. Ogenda okweregereza kumbe musumba Nyamulabye ono baali bakwatagana nnyo n'Embidde. Era nga muwala wa Mbidde ye yasindika ono okujja ne wa musumba Nyamulabye. Era musumba Nyamulabye takusabira n'otatereera. Si kya makulu nnyo. Musumba Nyamulabye bw'aba yakusabidde. Bw'oba obadde okwata kataasa ka nkejje. Enkyodda na pipa yaazo. Agenda maaso n'okuleka nti akola ki? Ayogera ebizibu bye mukazi wattu. Embugo kati nga baŋŋamba omusibe yambadde enfudde. Kati olwagira n'atuwa emmese n'atugamba tukiteeke wansi w'ekitabo. Annyonnyola. Yali yabuuka ebintu kati kitaawe n'amutwala ku basawo abaganga ne bamuganga. Kakati gye baagenda emmandwa ne basaba omulambo. Kati ne bagirimba ogw'emmese. Yali ayagala mulambo kati omulambo ogwo kwe baakolera bino ebinanka ne agamba musimanyi bakinyambuddeko. Ekintu baali balina kimwambulako nga bakissa mu mulambo gwa muntu naye bakissa ku gwa mmese. Ku gw'omuntu tegufunika. Naye kale olumu ngenda ne mpulira nga amagulu gamyansa
nga mpuliranga naye olumu munnange ebintu bigane bintabuka ennyama y'okumudaala empunyira bubi naye bwentuukayo baziise jjo omuntu nempulira emirembe kati munange mbadde sirina kyakola okujja okunoonya engeri gye nnyinza okuyambibwamu naye munange sirina bwendi naye n'abasumba muli ku kizibu oli ayinza okujja n'aleeta ekizibu kye nagamba era gyo nina gwe nayiikudde mu ntaana gulika mu kasonda kati ng'omugaa guleete tusabe guleete buno sigalawo wanagira alabe egenda maaso kati budde bwazibira ddala omukyala n'atakomawo kati nali neebase kusumba omusajja nankwata kati weyankwata ayise mu bizibu bamuwooza kati wenafuna olubuto bamuwooza mbunombeerewo era nange nga sina kyakola kati nembeerawo gye yagenda okukolera omusajja Robert kyakola yafuna waayitirawo ye n'alaba waggukira munyumba nze yaguleese mukazi wattu nadduka bannange olaba ebintu by'ensi kwegamba ate n'ogamba bannandigumidde embooko zeeko ez'ebisyangigi kubeeka waliyo akasenga akalimu embooko eyo naddukayo n'agenda ebuwangire kati weyava ebuwangire n'alaba nga ate ayina okugenda ebulagge yanoonyeza omulimu kati ate gye yatuukira ebulagge ewa Robert ye yajjako njawulo omutima mu linnya erya Yesu Kristo ogenda kulaba egenda maaso kati n'alabika ndi obulamu bw'omuntu yenna olaba ebyo ebigezo bya Katonda gwowooza nti osobola okudduka ekibi n'ebigere ekibi tosobola kidduka na bigere kyekitegeeza kati kubanga yadduka ewaabwe ate ne gye yaddukira yasangayo kirala kibambulira ate oli Robert yali muzibu nnyo ku kyamatooke kubanga ye teyali oli yali wa musakala ojjogwa ku bunnakyetengu bunnakyetengu oli amugwako waliwo amaanyi agamala okubeera ng'ova wano ng'osumuluddwa oli wa ddembe wali musibe Katonda bagenda musumulula tugenda kusaba buli kimu ekibadde kikutambulirako kibadde kikuleetedde kinyike mu musaayi gwa Yesu oveewo nga wali alina ebbafu ya musaayi mu nju eyo omusaayi gwa Yesu mu nju gye guli tunuulira kaakati bamusuubiza buli kimu kigenda kuggwa kanguleeto gwa Yesu oba agenda kunyinyika mu pipa yaago kagireete nga baleeta omusaayi gwa Yesu guli mu kitabo kiikyo jankusabire nagambye emizi vidiyo olugalanga bulijjo ofiisi leero tutte Kisugu gye tuddi olwaleero bw'okimanya nti omusaayi gwa Yesu guli mu Bayibuli ngenda okwambaza olugoye olutukuvu ove mu kubonaabona ekizikiza ekyali kyakwambala tukikugjemu ode mu kitangaala obenga otegeera olabe gatulanyakane ekintu kino kyo nagamba Yesu bw'omwekwata ali naawe muleke eryakusuulirire yambala akwebagajje Yesu omwebagajje obeere ng'oli mutukuvu okitegedde n'atandika omusabira njagala bwekibanga kyakuyingirira mu mutwe oba amatuwe kyayingira ne kikuziba bwekibanga kyadda ku bubakobako awo omanyi bapasita bano omanyirawo nti kati ono ali ku kituufu mulimu pasita agamba kankusabire ng'ekikulimu kikuli ku mutima nga walina kukwata ku bbeere oyo pasita aba afiiringa kati pasita atandika mu linnya erya Yesu Kristo temukyalina buyinza mwe badayimoni mbasindiikirizira byonna bannange temukyalina buyinza balisi abaleeta abasindiikiriza ono mumuveemu era mumute leka abeerewo si abaleeta abasindiikiriza genda nkugoba ojja genda bwagana jaleeta embooko nze tonzanyisa ojja kugenda ojja va wano va ku mwana w'abandi nze sizanya ekyokusirana gyonna nyaamu
nyamu pasita muzibu abeere waddemba okuva olwaleero omwana mulekeyeka lwaki olemesa muno ndabasonga ku bbeere pasita wewali ekizibu muvayo waawe genda nkulaba tosigalayo bw'osikatira onkola bubi nja okusokola nze vaayo ngambye tamuno pasita akutewe asabira muntu kigenze weebale omwoyo omutukuvu bapasita abamu akusabira nekirinnya kati ogenda okudda engulu nga yakigobe nga n'okwawula kyagwedde dda aya woowe maama ajijiji kyokampulira nze namenyese kumbe kimumenyemenye aje bintu bino bizibu nnyo bannange n'osanga ekikyalo ekirungi bwe kiti n'ogaako kitwale mu bufumbo kumbe ebintu kirina ebyobugagga ku mutwe buli bwogamba kati saawa ebeeyo kubanga kiba nga kigamba deeri nga kikuziyiza kiteeka obugulumu mu byessanyu